bannafu bakatuuliriza Bangafi Agroforestry Limited tukola ku nsonga ya kutegeka obugaga obw'obuwangaazi. Era tubategeeza nti ekigambo okuteekateeka bugaga tuze tukyogera lunye nti kisinziira ku maanyi n'obusobozi obw'enteekateeka okusinga okukola ennyo. Enteekateeka amaanyi agali mu nteekateeka ge gawanirira okukola ennyo. Okukola ennyo okutalina nteekateeka kwe kuviirako results ezitagera nungi nnyo. N'olwekyo ffe tetugamba bannayuganda batuwuliriza twava tuteeketeeke ekigambo eky'obugagga nga tuyita mu assets zino nga za ttaka okuli emiti nga mu nkola eno bwe tuwa ensimbi zo tuteekateeka emiti gino ng'omulimu gwe gubeera gumu gwokka kujja kulambula kulaba kigenda mu maaso ebisigadde byaffe. Era twabagamba nti emiti gino tugisimba mu mitendera 3. Tulina kalituusi owa small poles, tulina kalituusi avaamu emiti gy'amasannyalaze, tulina ne kalituusi avaamu embaawo. Byonna byonna byoba oyagadde zonna kategori oba emu ku zo tusobola okuteekerateekera. Omulimu gwo gumu, you make a payment, n'osigala ng'okola emirimu gyo, ffe ne tulabirira oluvannyuma lwa myaka 5-6 ku miti egy'amasannyalaze n'ofuna obukadde 110. Emyaka 8 ku 10 emiti egy'embaawo n'ofuna obukadde 306. Buli mwaka ku miti egya small poles n'ofuna million 12,600 oluvannyuma lw'esizoni esooka. Okumala emyaka 50 nga tulabirira nga tukola nga gwe gy'oli naawe oweereza emirimu gyo. Ogwo gwe mulamu omunene gwe tutambulirako singa Bangafi, okwongera okujjukiza bannaffe abakatuwuliriza n'abazze batugoberera. Tuzze twogera ensonga nnyingi. Omwezi guno ogw'omukaaga oguwedde guno gwe tulimu n'emyezi egiwedde nga 2-3 ensonga eri ne badde ku ddiiro badde ensonga ya budget. Embalirira y'eggwanga era n'omukyala Dorothy twamulabye nga wano ababaddeyo ku Africana nga bongera okuwa insight oba okunnyonnyola embalirira yaffe. Naye nze njagala kuddayo okulaga munnayuganda nti okubeera mu ggwanga n'okugattako ku ggwanga naawe okwegattako kennyininyini kiva mu kusooka kumanya ki kyendi na ki kyennendako. Bw'olaba nga bajeti esomeddwa ey'eggwanga, ekibuuzo ekyebuuzibwa ekikulu kibeera nti gwe nga Ssekinnoomu oyimiridde otya? Eggwanga litambulira mu bajeti ng'ensimbi ennyingi ezigenda okuzeereetera ekine ennyo zive mu buyambi obw'abazungu. Kitegeeza nti gwe munnayuganda olina okwesiba bbiri kubanga bwalina okuvaamu ensimbi eziddukanya eggwanga ekitundu ekineneko. Kyokka ate eggwanga bwe likola bajeti nga liri mu deficit kitegeeza waliwo obuzibu. Nze ne mbuza ekibuuzo, eggwali eyo munnayuganda mpuliriza olwaleero gw'olina bajeti mw'otambulira oba otambula butambula? Olina enteekateeka? Kubanga ezimu ku components ezikola bajeti z'ensulo ezivaamu ensimbi, sources of income. Then obeera ne kibayita expenditure. Amakuba agenda okuleeta ssente n'ensaasaanya fuluma zitya kyo kikola bajeti. Kati nze nkubuuza olwaleero munnayuganda mpuliriza, omwaka guno financial year egenda kutandika, gwe ng'omu oyina bajeti? Kubanga nabagamba ebbanga eriyise emabega nti
bw'otambula mu bulamu nga tolina nteekateeka ofaanaganako n'eryato eribeera ku nnyanja kibuyaga najja n'akunta gy'agenda gy'alitwala ensi noyitamu mpitewooti kakuwa ekyokulabirako bw'obeera ng'oli muntu mukulu oli musajja wawasa omukazi ozadde n'abaana mukama nga tanaba kusasira tonaba kuzimba oba ng'okyazimba kitegeeza okyali mu nnyumba gy'osasulira ensimbi oliko sente z'obupangisa olina okusasula bw'oba ozadde abaana balina okusoma era olina okubaweerera togera ku bajeti sekinoomu gwe nga gwe olina ensimbi z'olina okuggyako oziwe nannyini nnyumba olina abaana 3 olina okubaweerera abaana basoma olina okulabirira ewaka abantu balina okulya abantu balina okujjanjabibwa olina ab'eŋŋanda ne famire y'omukyala naye olumu yeetaagayo ku buyambi famire y'omukyala kubanga gwe muko kakati ebyo byonna byonna webitunuulira that is on the expenditure side of your life olina abaana buli myezi 3 yettaamu bonna nga obagaso bali 3 weetaaga okubeera nga ofulumya miliyoni 2.5 school fees olina ewaka okulya buli lunaku olekawo $1.5 kitegeeza mu mwezi gumu olina okulekawo $35 gigenda mu kulya ogenda ku mulimu okola okozesa transport oba ovuga emmotoka otekawo amafuta oba okozesa public means bwekana bukozesa transport wa $1,000 kitegeeza mu ntambula yokka ogenda ku mulimu okole olina okusaasaanya $35 kitegeeza mu mwezi gumu ng'ogasegase expenditure yo olina okufulumya ensimbi ezitaka wansi wa miliyoni 3 okogase n'obuntutu airtime olimu mu kanisa olina obuweereza olina okuba nga olitola 1/10 olina okuwa ebirabo ekkanisa erina okuzimbibwa byonna bitunuulidde ggwe naye ne twebuuza ekibuuzo bwe kiba nti omwezi olina ensaasanya ya miliyoni 3 ekibuuzo ne kijja ate ennyingiza yaazo yeefaanana etya ojja kwekanga nti ng'ennyingiza weefulumiza emiliyoni 3 ennyingiza yakakadde kamu oba ya $800 kati gabizaamu bw'obeera ng'olina emyezi 12 ng'ofulumya miliyoni 3 buli mwezi kitegeeza myezi 12 obeera ofulumiza miliyoni 24 so nga te mu kuyingiza bw'oba oyingiza miliyoni 1 oba $800 z'ofuna ku mulimu obeera oyingiza obukadde obutasuka 12 kati ne weebuuza ekibuuzo bajeti yo enaakwatagana etya yensonga lwaki nabagamba nti ogenda kutambulira mu mbeera ya deficit okaddiwe ofe naye nga togaggawadde nabagamba omuntu obanga olina omulimu ng'ogukoledde emyaka 20
nga tolina nteekateekere kulira mulimu ogwo mu myaka egiddako 3-5 oliko obuzibu. Bw'obanga okoze ku mulimu gw'oliko apuliriza ali eyo ng'owezezaako emyaka 20 nga tolina nteekateekereka mulimu ogwo mu myaka egiddako 3 oba 5, you have a big problem. Era kanjikulage problemu eyo weeyo. Ekikuumidde ku mulimu ogwo okumala emyaka 20 y'ensonga eri emu, ye yafiya, y'ensonga y'obwavu obukutuddemu. Era kino kigamba nnyo abantu abakozesebwa. Ekimu ku kikuumidde abantu mu bwavu ze kampuni abantu mwe bakolera okubateerawo provision ey'okufuna salary loan. Omusala gwo gukweyimirire ne bakukuumira mu bwavu obutagambika. Kubanga nkubaliddemu practically osaasaanya $1,300,000 ng'ogasa school fees z'abaana, ogaseeko ennyumba gy'opangisa, ogaseeko airtime gw'ogula, ogaseeko biruzi z'awaka amasanyalaze na biki, byonna genda okubirawundinga up nga weetaga $1,300,000 buli mwezi. Kyokka ennyingizaayo ekusobozesa kuyingiza kakadde kamu ekinene nnyo. Kati gwe weebuuze zino $2,000,000 ezimitinga demand z'endala zivuddewa? Okugenda mu mabanja salary loan, kogenda bamanerenda n'otambulira in circles of poverty. Obwavu in disguise nga tobumanyi ne nga bukuluma. N'okola emyaka 10, n'okola emyaka 15 naye nga totambula. Woli okola, abaana basomye, abaana balidde, ewaka omukyala gyali, naye nga tolina development egenda mu maaso. Lwaki? Kubanga expenditure yo nnene okusinga ku income. Wano mbategeereza olya kyotakola. Kyoko kambabulire abakozesa munasomya naye nze ndiwo kuzibula amaaso g'abakozesebwa. Osibula bakozi. Omuntu bw'obeera nga okozesebwa mukamaawo emu ku ngeri gy'anakukumira ku mulimu ogwo kwe kuterawo provision ey'okuwa ensimbi z'omu advance. Olyenga mu advance. Kitegeeza obubangibwa buli mulungi. Bakuwa mu advance gwe n'ogamba kampuni ekwagala nnyo. Tuli mu July, tugenda mu August, naye ensimbi za September nga bazikuwa dda. Kampuni ebanja ggwe. Kitegeeza olina okuba nayo. Tolina gy'olaga. On top of that, n'ogenda n'ofunayo kalooni nga bakutemako 40%. Bakuwadde advance, ky'okwenda n'okusavisinga looni 40% of your salary. Kati gwe weebuuzeemu embeera y'okozesebwa onagenda kugivaamu ddi? Ogenda givaamu ddi? Wano wentegeereza munnanga mpuliriza olwaleero. Bw'obanga okyakola ng'oweereza emyaka 6, emyaka 10, it is high time you started thinking of bigger investments. Okoze emyaka 10, Mukama atakuwadde omukisa myaka 10, 11, 12. It is high time olowooze okutegeka investments ezikola ssente nga si gwakola. Kubanga akatyaga kagenda kukwata singa okumukulula emyaka emirala 10 ng'okyakola. Famire yo, abaana bo, abazzukulu ogenda bakolera omukululo omubi.
ogw'obwavu. Balaze ekyokulabirako. Nabagamba nti enteekateeka ey'ensoma ey'omu ggwanga ereese obuzibu bunene nnyo ku bantu. Omuntu agenda okumaliriza okusoma n'anoonya omulimu, kakati gwe otudde mu ofiisi w'okolera emyaka 20. Abaana abasoma buli mwaka yunivasite efulumiza abaana emitwalo simanyanga oba ameka, emitwalo nga 2 bw'ogatta zonna ez'omu ggwanga. Nabo banoonya byakukola. Kyokka gwe ali ku mulimu nabo bagamidde mu ofiisi ositamye awo. There are 2 problems there. One, okontributize ku bwavu bw'eggwanga. Gwe nambe mu kubaleesa obwavu. Ekyokubiri, gwe kennyini ogenda kufiira mu bwavu. Mbakubiriza era mbategeeza basebo ne banyabo nga tuzimba omulamwa guno ogwa budget okwetegeera n'okutegeka obulamu bwo okukola. Nabagamba nti employment ekuyamba kuzimba bwongo, okubuteekateeka oteekewo obukugu bwo. That is the essence of employment. Omuntu ava ku university n'agenda mu internship emuyamba kuteekateeka ayige ebyokukola ku mulimu. Bw'atandika okukola ku mulimu, bw'okolayo emyaka 5, 10, kitegeeza kati nawe ovudde ku level y'okumanya ebyokukola oteekewo ebyokukola. That is the cycle bwe kirina okuba. Kubanga wagenda mu ssomero n'osoma obwa accountant, n'osoma obwa surveyor, n'osoma obwa lawyer, n'osoma buli kimu nemi, kitegeeza olina obukugu. Era nabagamba nti by the mere fact nti mu bantu abangi bonna abaasaba omulimu okubeera nti gwe wagufuna, kitegeeza olina obukugu. Kitegeeza ekyokola okimanyi. Era nekikubeezeza ku mulimu ogwo okuba n'ebbanga eryo nga tebanaba kukugoba, kitegeeza osobola okukola. Kati gwe ani yakugamba, ani yakiwandika mu bwongo obwo nti gwe nawe toliteekawo ekitongole ekikyo? Ani yakikuwandika mu bwongo? Ani yagamba nti omuntu okunyuka omulimu alina kuba nga awezezza myaka 5? Ani yakikugamba? Ani yagamba nti okuva ku mulimu balina kumala kukugoba? Wano we mbategeereza basabo ne banyabo, bw'obanga okyakola tegeka assets ezigenda okuvaamu ensimbi ezigenda okuyamba okuteekawo ebibyo. Era wano we nabategeereza ti ng'okyaweereza emyaka 5 ku 10 apuliriza, twakuteekerawo omukisa. Fano mu Bangafi ne tukugamba nti olw'okubanga oweereza ku mulimu gwo weereza, jangu tukuyambe. Tuteekateeka obugagga on your behalf. Bw'obanga ofuna omusaala gwo kitegeeza ofuna ensimbi. Kendeeza ku nsaasaanya, leeta ensimbi mu Bangafi. Otuwa ensimbi, ffe ne tukuwa ebiseera, ne tukuwa obukugu, ne tukunoonyeza n'akatale mu asset ekyasinza okuvaamu ensimbi yeyo emiti. Kubanga nakubalira nti singa oteeseteese ekazi zo 5 eza electric poles, neweerumya neweerekereza n'oweereza n'oteekateeka ekazi 5 ku miliyoni 25 mu myaka 5 oba 6, oba osobola okuŋŋanya capital
wakati w'obukadde 8 n'akawumbi mu myaka 5 oba 6 ntandikwa werekereza miliyoni 25 ozisonze mu ngeri yonna tukutegekedde nabagamba bw'osasula ensimbi zo ebisigadde byaffe tukunoonyeza ettaka ne tukuwa ekyapa kyo ne tuteekateeka nasale bed ne tusimba ne tulabirira ne tufuuyira enkuyege buli kimu omulimu gwe gubeera gumu gwokka funayo akadde ojja olambula ennimiro nga weetambula naye bw'otaberamu kusalawo na kutegeka na kumanya nti ensi eno gye ntambuliramu ebisala byange byako sinza bimanyi ogenda kutambuliramu bwabo njagala kutegeeza bannange abaafuluma eggwanga lino ne bagenda ne banoonya ensimbi ebweru okugenda bwolo okunoonya ensimbi it has an accountability for it kubanga ne boonaddawa east or west home is the best olina okoma weewaka naye ekibuuzo kiri nti okoma weewaka ewaka wateekayo oti gyodda ki ekiriyo wano tubategeereza abagenda e Bulaaya abagenda mu Middle East abali e China musindike ensimbi zammwe tubateekeleteekere mugende okukomawo ewaka nga mulina kye musangawo kubiriza abantu eddakiika ezisigaddeyo tugenda kuba nga tuzimba omulamwa gwaffe guno naye ayagadde okwongera okumanya ebisingako enamba y'essimu yeeno 078 47 15 46 enamba y'essimu eri 078 47 15 46 gikubeko twongere okwogera ali ku mutimbagano tukebere ku website yaffe www.bangafi.com tusindikire email yaffe eri admin@bangafi.com oba tukebereko ku YouTube channel yaffe Bangafi Company Uganda Limited ojja kusangako programu zaffe zetukola ne ku Facebook tukebereko Bangafi Company Uganda Limited